Norwecho, mukwano gwange gwe agenda maso nokubanga bwotyo otugoberera lunaku olwaleero. Nsabakirize nga mukyafo ekyolunaku luno tugenda kwolekera eggwanga erya Uganda. Atugezeko kubanga twejjukanye ebyo ebyaliwo nakuza mwezi 17 omwezi gwali gwa mwenda nga bw'olaba guno mu mwaka 1972. Kino kye tugenda kubanga twetegereza tekali kaseera kangu ddala. Ajjukira nti Haji Idi Amini Dada yali yakamala omwaka gumu gwokka ng'azze mu bukulembeze bwa Uganda. Yawamba mu 1971 n'alivula omusajja Apollo Milton Obote n'amusubya entebe ewooma. Wabula Idi Amini Dada bw'amala okujja mu bukulembeze bw'eggwanga lya Uganda, amawanga mangi gaatandika omutunuulira kyamuli. Bangi batandika omulaba nga omusajja tasaanidde nga ne baliraanwa naddala okwali eggwanga erya Tanzania mu biseera ebyo nga musajja mukulu Julius Kambarage Nyerere yaliyo. Naye nga ky'olina okujjukira nti bw'amala okuwamba Obote, Apollo Milton Obote yagenda n'abudamirako mu mawanga nga Tanzania. One yasobola kubanga ayogereziganyamu ko ne Kambarage Nyerere n'amugamba nti musajja munnange nsabukirizo mbeererewo. Era Kambarage Nyerere n'amusuubiza. Naye kiki twagadde okubanga twejjukanya leero 17 mwezi gwa mwenda 1972. Idi Amini Dada alubasoka basajja okumweyimbamu okumulumba. Amagye gava gye gava gayingira eggwanga erya Uganda mu budde mpawe kaaga gaagezaako okutandika okuba nti gasalako ebitundu eby'enjawulo. Era amawulire gatandika okufulumira mu ggwanga erya Kenya kibuga Nairobi nga gaagezaako okulipootinga fierce fighting okulwanagana okwali okw'amaanyi. Okulwanagana okwali okuzito ddala nga omusajja Idi Amini Dada alumbiddwa. Amawulire tugafuna bulambalamba nga galagaki nti ab'eggwanga erya Tanzania baali nabo mu mawulire agaabwe nga balipooti nze abo kye bayita People's Army nti waliwo eggye ly'abantu eryebeereddemu ne ligezaako okukola enteekateeka ezirumbagana omusajja gwe bayita Idi Amini Dada. Okuliita People's Army leero kifaanana nga bw'onaawulira Kampala kye tuyita People Power nti amaanyi g'abantu abeebereddemu bagende maaso n'okukola ekisoboka okulaba nga bakyusa obuyinza. Kati n'eri mu ggwanga lya Tanzania yadde amawulire gaali gagezaako kisinyako nti kyandibanga gavumenti ye Tanzania y'eri emabega wa bino, y'eri emabega w'okugezaako okukwatizaako omusajja agwe bayita Apollo Milton Obote okulaba nga adda mu bukulembeze bwe Uganda. Naye bino Tanzania yabyegaana. Tanzania n'egamba teyina musirikale waayo yenna alinnya ku ttaka ly'eggwanga lya Uganda. Wabula Tanzania n'eripooti ng'egamba ekyo kye mulaba kye bayita People's Army, eryo gye ly'abantu maanyi g'abantu kugamba was marching to overthrow Uganda's controversial president Major General Idi Amin Dada. Amawulire ge twafuna mu bukulembeze bwe Tanzania bwegatyo bwe gatugamba 17 gwa mwenda 1972 Amini alumbibwa. Amini mukulumbibwa nga bwengeze maaso n'okubanga nkutegeeza gwe munnaffe atugoberera abasajja bagezaako okubanga buli omu abyegaana n'agamba si yali emabega waabyo. Naye abasajja bakulipootinga edda ab'eggwanga erya Tanzania bakugamba nti oyo akoze obulumbaganyo obwo be bantu ba bulijjo abaagala okwetakuluzaako Major General Idi Amini Dada. Radio Uganda twogera ku radio eya government ya kuno mu ggwanga lya Uganda eyaliwo ebiseera ebyo yagenda maaso n'okubanga eripootinga amawulire ne bagamba nti amakyago olunaku olwaleero a force of 1,000 Tanzanian troops had invaded Uganda dawn. Ku makyago olunaku olwaleero nakuza mwezi 17 omwezi gwa mwenda 1972 ejje eriweramu abasirikale ba Tanzania 10 lulambirira abazindukiriza eggwanga lya Uganda obudde nga bukya buki. Emambya ebadde enaatera butezi kusala abasajja 10 basirikale ba Tanzania ne balyoka balumba ensi yaffe gye bayita Uganda. Era amawulire gano mu kufulumira ku Radio Uganda era balipootinga nti bano bakurosinze okuyita mu kitundu ebiseera bikyali kyalo nnyo kye bayita Mutukula. Oluvannyuma ne batandika okubanga bwe batyo bakuba emmundu nga balafuba n'okutuuka mu tawuni ey'e Masaka. Tawuni ey'e Masaka jjukira nti eno nga yeesudde mawuzi 8 okuva mu kibuga Kampala ekikulu eky'eggwanga lya Uganda. So nti kaali kabonero akoleka nti bwe gaamagye ga Tanzania ge gakurosinze ne gayitira e Mutukula gaago gazze e Masaka, kitegeeza gaali tegabulayo bbanga ddene nnyo okulaba nti bakula enteekateeka ezisembayo ezogenda mu maaso
kubanga munnange batuuka mu kibuga Kampala bawambe. Amawulire gatandise okubuutikira obunkenke bweyongedde wano mu Kampala, obunkenke bweyongedde mu nsi yattu eno Uganda, anti ng'abantu ba bulijjo abaali bafuna amawulire gano obweraliikirivu bwabali nnyo mu kyokuba nti ate tugenda kudda mu dduka. Abeerabirako n'agaabwe wano mu kibuga Kampala baatubuulirako ng'amawulire gano gamaze okuba nti gafulumiziddwa nti amagye ga Tanzania gatulumbye mu 1972. Abaali mu kibuga Kampala n'ebitundu ebyesuddesudde baategeeza ng'ebaalabanga emmotoka ez'ekinnamagye Amadika Unit C twaziraba ne zitandika okuba nga zeebungula ekibuga Kampala, ne zitandika okusukka ekibuga Kampala n'ozirengera ekyengera, n'ozirengera n'ebitundu ebirala bwe bityo, ne zitandika okusetting up road blocks ku bifo byonna ebifuluma n'okuyingira ekibuga Kampala. Bino we baabikola abejje erya Haji Idi Amin Dada. Abantu kyabadde bawulirako obuwulizi nti waliwo abatulumbye, ne batandika okulabako obulabi n'amaaso gaabwe nga balaba amagye aga Uganda bwe geetegekera olutalo, ne baziba amakubo abantu n'okutambula kwatu okugenda maaso n'okubanga kugamba akukoma nti abaali bagezaako okutambula zunga vena deri eky'abantu bakikendeeza wabula. Amawulire gano bwe gafulumira bwagati ku Radio Uganda, abe Tanzania baagafuna. Mu gafuna abakungu ba gavumenti ya Tanzania baavaayo ne babiwakanya byonna, ne bagamba tetuyina musirikale yenna owa Tanzania yeenyigidde mu ebyo. Wabula amajiga abana abakungu ba Tanzania kibakkiriza kyali kye nti kyetukakasa kiri nti waliwo ebigenda maaso, kyetukakasa kiri nti waliwo obulumbaganyi obukoleddwa okumamulako obukulembeze wa Major General Idi Amin Dada. Naye nga bano bagamba ab'ensi ya Tanzania fe kyetutegedde agumanyi g'abantu People's Army gye ly'abantu lye lyebeereddemu ne lisalawo genda maaso n'okubanga lizingako omusajja amanyiddwa nga Idi Amin Dada. Naye ne bagamba si basirikale baffe ba Tanzania naye eryo gye ly'abantu bannayuganda bennyini abe bakyekoledde. Ministry ebyamawulire mu Tanzania mu kibuga Dar es Salaam abavaayo ne bayisa statement nga bagamba the People's Army Forces in Uganda had captured one army barracks. Olukati amawulire eri bagafulumye Tanzania okulipootinga ebigenda maaso wano mu Uganda nti amawulire getufuna okuva mu nsi ya Uganda ejje ly'abantu liwambyeyo barracks ey'amagye aga Uganda. Era oluvannyuma mu kiro Radio Uganda yavaayo nayo negenda maaso n'okubanga ekkaatiriza amawulire gali agaali gafulumizidde mu ggwanga lya Tanzania. Radio Uganda yategeeza bannayuganda nti the invading force bannayuganda bannaffe twagala bategeeza ejje eddumbaganyi limaze okuwamba tawuni ssatu mu kitundu eky'amaserengeta aga Uganda. Tuli ku Radio Uganda 1972 nga gavumenti ya Idi Amin Dada erumbiddwa. Eri mu Tanzania amawulire bagalipootinga, ne wano e Kampala Uganda amawulire gatandise okugenda mu maaso n'okubanga gafuluma galipootinga ebigenda mu maaso. Radio Uganda nkugambye tubuulidde nti ekitufu kiri nti waliwo tawuni ssatu wano mu Uganda maserengeta ezimaze okubanga ziwambiddwa. Radio Uganda yatumenyera tawuni zino, ne bagamba tawuni eyemutukula ejeddumbaganyi lijiwambye, tawuni eyekyotera erumbiddwa, tawuni eyekalisizo nayo erumbiddwa. Ze tawuni ssatu Radio Uganda ziyalipootinga ezaali zimaze okubanga ziwambiddwa abalumbaganyi bano abatu kugenda maaso n'okubanga basalake eggwanga lya Uganda. Era kati batugamba nti waliwo ne barakisi eri mu kitundu ekirinaanye tawuni y'Embalala, eyo nti nayo wayitawo ennaku bbiri zokka abasajja ne bagenda zaako nayo okwagala okubanga munange bagiwambira ddala. Era oluvannyuma ne batugamba nti kati baali mu kiseera kino beesudde mawuzi 18 zokka. Kale nno obwerende bwali bwa kika kya waggulu, obunkenke bweyongera mu ggwanga lya Uganda, buli omu ng'agezaako okubanga yeebuuza bw'ategereza kiki ekyali kigenda mu maaso mu kiseera ekyo. Munnange tugendera okumaliriza nga Radio eya Tanzania wano nga bwe twalina Radio Uganda kati eri twogera ku Radio Tanzania baga mba nti waliwo emeja ame garrison mu kitundu ky'omumaserengeta ag'obugwanjuba bwa Uganda had fallen, nti eno nkambi ya majega Uganda
mumaserengeta agobugwanjuba nayo emazo kubanga ewambidwa era ne batugamba nti People's Army Forces had overwhelmed the military camp in Kisenyi nti waliwo na kitundu ekyekisenyi nga kino nakyo kiri mu kitundu ekyamaserengeta agobugwanjuba obwa Uganda nti nakyo ejje ery'abantu alyali limazo kubanga likiwambye kati amawulire gano jukira gafulumire Tanzania bana Uganda era sitiru bamala ne bagafuna wano ajukira nti mbiseera ebyo radio mu biseera ebyo tezabanga bw'okiraba olwaliro nti ogenda ku FM naye babanga nnyo ku medium wave ne short wave kati nga radio osobola ogikyusa n'oteeka mu short wave n'owuliriza n'amawulire agali e Tanzania n'owuliriza n'amawulire agafe Nairobi so nti muna Uganda yabanga n'omukisa okutega radio Uganda oba n'atega ne radio eri e Tanzania naddala abo abaali bategeera olulimi oluswahili bafunanga amawulire ago kakyovaolaba nti eri mu Tanzania bwe baalipootinganga amawulire gano nti waliwo ekigenda maaso mu Uganda kino ekifo kirumbiddwa eno tawuni ewambiddwa n'ebiringa ebyo abantu bwe bunkenke bwe baaliko wano munnange amasimu tegaavanga naddala ku matu wakati wa Kenya n'eggwanga lya Uganda anti nga amawulire ge baali bafuna okuva eri mu kibuga Nairobi gaali gakakasa nti mbalala balaxi wamu n'ebifo ebirala byali nabyo nga bimaze okubanga byatakingiddwa nti ejje lino ery'abantu eddumbaganyi lyasobola okuwamba balaxi eno ey'embalala n'ekyo olina okubanga bw'oti otegeera nti mu kiseera kino nankubadde nga gavumenti ya Idi Amin Dada nankubadde nga Radio Uganda yali egenda maaso n'okubanga etegeeza ensi nti abalumbaganyi bano beba ejje lyennyini ery'eggwanga erya Tanzania nakulaze nga Tanzania bino byonna ebiwakanya kati gajja gatandika okufuluma mpola nga galagachi gafuluma nga galaga nti Visua Uganda Refugee Guerrillas Loyal to Mittal Obote nti bano basajja abamu kwabo abaali badduka eggwanga lya Uganda bamu kwabo ababunzibunzi olw'embeera yali mu nsi yatu Uganda abaasalawo ne badduka nibagamba nti owaye obukulembeze wa Idi Amin Dada abuyinza okumaliriza nga butwaliddemu n'abanywanyi bonna abaali ku lusegere n'omusajja Apollo Milton Obote kati abo bangi batuuka okudduka mukwano gwange ne bafuluma eggwanga kati wegatandise okujja nga bagamba nti nedda abalumbye siba amagi ga Tanzania wabula bano bannayuganda bennyini abaali bafuluma eggwanga erya Uganda kati nga bagezaako okulwana okulaba nga bakomyawo Apollo Milton Obote ajja mu bukulembeze obw'eggwanga alia Uganda. Saagala wera bidentu mchisera chichimu chino. Mwami tibu haburwa Kaguta Yoweri Museveni na emwa njini yaliwa weru wa gwanga. Mwami Museveni jukira nti Idi Amin Dada amaru kuwamba. Ono yomu kubasajja bagenda maso n'okubanga bawakanya ekyamini okutufuga. Naye jukira eyali awakanya bino musajja gubayita tibu haburwa Museveni Kaguta Yoweri mu biseera ebyo yawakanyiza ayina emyaka gyali 27 bwe tubanga tutute ekyokuba nti mwami Museveni yazaala 1944 kitegeeza Amin wawambira ono yali myaka gyali nga 27 kati njagala otandika okutegereza obuvumu akwegamba obw'omuvubuka myaka 27 ye bwagenda maaso n'okubanga ategeeza banne n'abagamba nti nzo ya Amin tajja kunfuga kati mu 1972 kyamanyika ne mwami Museveni yabangawo enteekateeka erumba musajja mukulu Idi Amin Dada era bano bakola enkwe zaabwe mubitundu ebyembalala mu bitundu ebyembaale nga zonna enkwe zaakolebwa mwami Museveni zaali zirubiriddwamu okulaba nga bafugaza gavumenti eya Idi Amin Dada kati ekiseera kino kyenkulaga ku bulumbaganyi buno obuliwo leero baali bakyagezaako okutegereza nga balaba beebuuza nti Museveni yakwatagana ne ba Apollo Milton Obote bwe libanga jeddala lya bannayuganda be bagezaako okwagala okukomawo mu Uganda bakomyewo ne Apollo Milton Obote waliwo possibility ya Museveni okubanga yakwataganye n'Obote era nga Museveni yewaddeyo kuba emmundu bawambe entebe agikwase ddala Apollo Milton Obote n'ebiringa ebyo kati embeera bwetu yatandika okugenda maaso n'okubanga etabula bangi naye nga bwe nkunyonnyodde ndi kwegamba forces ezali zeswanto okulwanyisa Idi Amin Dada mukwano gwange zali zitandise okubanga ziwera mu kiseera ekyo nga bwe nkulaze Museveni yaliyo ayagala kukuba ate nga n'Apollo Milton Obote n'abasajja be nabo nga beewera bagamba oyo musajja tumwesobolera tusobola okugenda maaso n'okubanga tumuwamba kati okulwanagana mu biseera bino ne kweyongerera ddala mu maaso naye atajjukira nti wekutuusa okubanga kweyongera okulwanagana kuno olredi Uganda twalina ebizibu by'otulabanga
twaina domestic and foreign problems. Ebizwe mubiri wano ebira tubira n'abamawanga malala. Mu bizu bya twafuna nga Haji Idi Amin Dada nga yayisa oda. Oda ji yayisa ya kugobaganya abagwira emitwalo egisoba mu etaano. Omwali the Asianese, mwali abayindi, aba Bangladesh, aba Pakistan. Bano balina akakwate n'Abangereza era bangi balina passport za Bungereza. Kati nga Idi Amin Dada alagidde mufulume mugende twagala kumanya n'abagamba nti obutuukiranga 8 ogwa November mwenanga mmaze okubanga muva wano. Ekyo senga kinaalema ne mutava wano mugenda kubanga muggulwako emisango. Era mu kiseera kye kimu Idi Amin Dada yali amaze okubanga ayisa statements ezaali zoleka nga bwe yali agudde mu lukwe nga gavumenti ya Bungereza yali eyagala kubanga bwetyo emutta. Kale no embeera bwetyo bwe yali. Naye okutya okwali okwamanyi ddala kwali ludda wa nti ng'omaze okutegeera Bungereza Idi Amin Dada amaze okubanga ajje akugamba agisonzeemu oluno nti baagala kumutta. Ne tulaba n'embeera nga Idi Amin Dada agubye abagwira bano mwenna mufulume. Laba ate kati tulaba embeera waliwo abalumbi eggwanga lya Uganda waliwo okutya okw'amaanyi ddala of a bloodbath nti tuyinza okulaba ekiyiwa musaayi kati naddala ddi. Senga ddala if the Uganda army took out its anger on the approximately 7,000 British residents. Waliwo bannansi ba Bungereza nga 7 bali mu ggwanga lya Uganda. Kati Amin otegedde agamba Bungereza yagala kunzita. Otegedde Amin ategedde waliwo abamuzinduukiriza. Kati obusungu bwe yalina bwali bungi. Bana bagambye mugende. Kati okutya kwali nti watya senga Amin anyiga n'amajege ne ganyiga ne bagamba nti bano tubakoleko bukozi. Bwe kibanga Bungereza yagala kunzita naffe tusobola okujeesooka nga tukakkana ku bantu baayo abali wano. Atugende maso n'okubanga naffe ya utubajjawo mu mbeera yonna. Era amawulire wano gatandika okutambula nga galagaki nti waliwo bannamawulire abagwira abaali bazingiddwako. Era nti ebitebe ebya gavumenti ez'enjawulo wano byali bigenze maaso n'okubanga bizingizibwako poliisi. Nayotegeera nti waliwo Abangereza n'Abamerika bano baali bannamawulire 19. Abangereza n'Abamerika bonna wamu baali 19 ne batugamba nti abo bo baali bakwatiddwa ne batwalibwa ku kugamba. In fact batu gamanti bali bajidda ku Kampala International Hotel we bali basimbi amakanda okusaka maulire gonna. Muno mwali muno wa maulire wa Associated Press bamuyitanga Andrew Tochia ono yali azze mu Kampala kulo. So naye ne bagamba yali amaze okubanga akwatiddwa. Abeggwanga erya Uganda basawo ne bagamba twetaaga bano bonna bagende maso n'okubanga bali nyisibwa endege abave mu ggwanga erya Uganda babeerenga munnange bagenda munnange embeera bwetyo bwe yagenda maso n'okubanga etambula mu biseera ebyo. Yadde nkubulidde mu ntandikwa tumulabye nga Idi Amin Dada ne gavumenti ye nga balumiriza gavumenti ya Tanzania okuba emabega wa bino naye bo abatanzania babiwakanya. Era omusajja eyali adumira amajaga Tanzania ame kamanda yali Meja Jeno Samu Sarakicha. Meja Jeno Samu Sarakicha yagamba nti ekyamazima twagala okutegeeza dunia absolutely not Tanzanian soldiers involved. Nti tewali musirikale wa Tanzania yenna abadde mu kintu ekyo kyokulumba Uganda. Wabula bo bulumbaga ntuulira gye buli. Tuulira gye buli. Yagamba it could be guerrillas or refugees or anybody. It is difficult for me to say oye ame commander wa Tanzania Meja Jeno Samu Sarakicha bwe yagamba fenga amajaga Tanzania tetunaba kulinya kutaka lya Uganda ne basobola okuba abayekera it could be guerrillas or refugees or anybody basobola okuba abagwira oba omulala yenna. Nze kati kinzibwa lira okuba ku kyenjogera kwebyo naye ebyo munnange tugenda ku information service ggwanga lya Tanzania bano bagamba mu lulimi oluswahili bagamba muli ge tufuna agesi kagalagaki fierce fighting take place between the people of Uganda and the troops loyal to General Amin. Waliwo okulwanagana okw'amaanyi okugenda maso wakati uwa maje aga Idi Amin Dada asako
n'abantu benyini abagenze masino kubanga bwe batyo munnange beebeerera mu so embeera bwetyo mukwano nno bwe yatambula bino twagadde okubanga twejjukanya nnaku za mwezi 17 omwezi gwali gwa mwenda mu mwaka 19 1972 byebiseera ebitewera biranga Idi Amin Dada yali yawamba mu 1971 obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda kati mu kiseera kino yali afuga sobo abange yali afuga abalumbaganyi bazze n'ebirala ebiringa ebyo dunia yalinda okulaba kiki ekyali kigenda okubanga kiddako so mukama Katonda yayamba nti waayitawo obudde tebwali bungi okulwanagana kuno kwali kugenda maaso n'okubanga kuwulirwa kwakoma naye nga kigambibwa nti amajaga Idi Amin Dada gaakola omulimu munene nnyo na nkuba denti mubange liyaso katulabye nti bana basajja baatuuka okuwamba tauni mutukula ne bawamba chotera ne bawamba kalisizo lwakuba nti bakola surprise attack tewali okwegamba kulanga kuna nti Idi Amin Dada yalowooza nti eggwanga liri safe tewali buzibu bwonna kati bano ne bamuzindukiriza buzindukiriza wabula bwamala otegeera nti weewaawo nfunye abalumbaganyi n'alyoka ajjayo n'ag'ombuto n'addumira amajege ne gasobola okubanga gakimukolera ekyokuzzaayo abatamanya ngamba bano abaali beefudde ebbereje nga baagala okuwamba obukulembeze bwa Field Marshal Idi Amin Dada